Bachala chimpadde bano babadde bagufudde mugano nga gwanswa ogw'okukwata ng'obubuloko bumanyiddwa nga bupeva olwo ne balyoka babuwuuzuumya ku ndabirwamu z'emmotoka kalenga emmotoka ekubiddwa bw'ekola akabenje olwo bakyala chimpadde bano ne balyoka beegiriisa ng'ekigotta entula ne balyoka banyagulula buli ali mu mmotoka eno nga beefuula baba bazze okuyamba bangi nnyo bazze nga bakwatibwa mu bikolwa bino era nga mu kulaajana kwabwe boogera ebitundu gye basimba amakanda era ng'ekitundu ky'ekamwokya mu katundu akamanyi Duanga chamuka saako ne mbitundu by'ekyebando bano bye basinga okulombo janti gye basinziira okugenda okutikomya eggwanga Wageda connecti ya kuchigene waisi kubitala. Njaga lombulire ababbi bomanya ababira wano ku kamera abako babantu pevers nyomizeri nyali mu kulimu. Yasini. Yogera nnyonga mpulira. Yasini. Yoku tumna mu kamera atomulala. Yasini abera wa. Mtiamuka. Atomulala. Si Muzafaru. Muzafaru abera wa. Mtiamuka. Atomulala. Shakim. Shakim. Bemuba amazi mugaguzani. Nze mbadde sijibera gwe gwasosera wajiguzani ajiguza erinya nyere fasco fasco wajiguza fasco ani abakulira mukubba mukyamuka Muzafaru Muzafaru yabakulira yenkana ati obukulu ine miaka 22 22 yabakulira aine mundu taina aina kati mwe mubisachi abisa buguloka na buguloka chi Pevers. Abisa pevers. Mubira wana wa? Mubira no mchamuke mulago. Mchamuka. Ate wana wana wani ya babira u wano. Kamila za wano. Babira u. Kalulu okubanga ebitundu bino byanokoddwayo okubeera ebimu ku ebyo ebisibukamu abasajja bano tutambudde bukolokolo yogaayoganga tuli butoola ne ssente be wazzoonya emanyiddwa nga kamalimali eno ng'eri kumpi n'oluguudo luno olwa Northern Bypass Haji Muhammadu Sentamu n'alutuviira ku ntono engeri ababbi bano gye bakozesaamu enkola eno ey'obulabe okunyagulula abantu esooka babeera ne bupevers babukwata akakuba ku mutwe Ati bayina engeri gye bapima apima omusuwa bwakuba toddamu kutegeera bajja ne bagalamira mu trench za nankani z'okumwala okwo nga bayina ebiso oluusi screwdriver babeera nga bazisongola bwagijje wanajja agikufumita mu mugongo oteekwa okwesiwala enkola ey'okusatu bayinamu enkola ekwata mu bulago bajja ne babeera basatu omu n'akulemberamu n'akuyisa Wokubina kutuukako. Wakutuukako ng'okusatu ali mabega w'ono kati n'alyoka akyuka n'akwata omulundi gumba n'abalala ne bajja ne bakugalamiza wansi ne bakutuulako. Bakuba abantu ne babayiwa amannyo buno obubaba buvaayo. Sente bagamba nti bano batera kutandika ssaawa emu ey'akawungeezi okutuusa obudde okukya. Babbi batandika ssaawa emu n'ekitundu ng'abantu bakyatambula awo. Kati abasookereza awo bakuba busimu oba oli mu mmotoka ajja n'akuba essimu omulundi gwa pup. Nadduka n'agenda. Okuva ku ssaawa emu kitundu bbiri ssatu nnya okweyongera paka okeesa obudde. Wano Ssentebe w'asabidde abakozesa oluguudo luno kubeera abeegendereza ennyo okusobola okwewala obulumbaganyi buno kubanga bwa bulabe era buteeka obulamu mu matigga. Abantu bannaffe abakyala batambulira ku luguudo batuuze bannaffe bannansi bannaffe kyetaaga okwegendereza buli lw'olengera ababiri oba abasatu ddayo emabega. Bya Mukama Solomoni ononga y'omu ku bakozesa oluguudo luno olwa Northern Bypass era ng'okulina n'ettawu ly'e Kawala w'akakalabiza emirimu gy'agambye nti obubbi buno businga kubeerawo mu biseera eby'ekiro. Obubbi wano ku Northern bwe bagamba obubbi ne bubeerawo mu budde bwaffe ffe ate abantu abakolerawo kubaffe nze nsula bukoto gye nsula naye nkolera ku Northern tebayisaba kumi tubatuvuddeko. Ate ye musisisema kulagamba nti poliisi erina okwetegereza abantu beekwata kubanga abamu babasibazzi ba misango wabula yo bwijja okkwata etwalira mu bannaalumanya ne basaalumanya. Kubanga tinze nkedde ku makya nzino njeza picha okitegeera navudde waka sinza kera ku makya nvudde waka njeza picha ate ngene nzibe okitegeera nange mba nze okunoonya bunoonya mmere kubeerawo.
ateye James byabakama agamba nti bonga abantu tebakyasobola babbi bano kubanga bali kuddala ddala era kati wetuogerera majego ka gegayinzo kusobola bakyala kimpadde bano eri kirala kyetaagisibwa bypass wano kubawe bawera wabbi teri abasobola fa abantu ababulijjo. Insonga eno bw'erinnya enkandago ne tweyongerayo ku kitebe kya poliisi e Naguru gye tugasimbaganye n'omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga era ng'ono ategeezezza nga bwe baliko abantu abawerera ddala nkaaga be basobodde okubeera nga basunsulamu mu ab'ensanvu mu omunaana abaakwatiddwa ng'abasinga basangiddwa n'ebyeyambisibwa okukuba abantu mu mbeera eno nga bagezaako okubanyagulula. Ebyokunyaga n'okutiisatiisa abantu ku luguudo lwa Northern Bypass. Era abasinga basangiddwa n'enjaga, abalala basangiddwa n'ebiso, era ne tukola kinene nnyo okulaba nga abakozi b'effujjo bakwatibwa n'okutwalibwa mu kkooti. Naye abasinga ndooza. Ono ayongedde ku nti kino kyali kibaddewokko mu mwaka gwa 2018 era n'ategeeza nti omwalo omunene ssaako n'ebiyumba eby'ebifulukwa byandibanga abasajja bano bye bakozesa ne basimba amakanda. Kalinga wano wasabidde abakulu mu kitongole kya KCCA okutunula enkaliriza nga bajjawo ebyo byonna ebisikiriza abantu bano okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Tunuulira oluguudo okuva e Busega mpaka Namboole wakati awo. Tuinawo omwalo omunene ogwa Lubigi. Otunuulira amayumba ageeriraanye omwalo ogwo. Tewali nteekateeka nnungi ba physical planner gye baakola. Waliwo obuyumba obuwerako obutali ku mutindo, tosobola na kumanya baani abasula mu nnyumba ezo. Omugugu temuguteeka ku security yokayoka naye nga waliwo ebyo ebiviirako obumenyi bw'amateeka okubeerawo. Okutandika avubuka okutandika okweyiwa ku nguudo. Bano abasinga bakolera ku ttaawo ly'e Kawala ssaako n'ery'e Bwayise ate mu divisioni ey'e Kampala basangibwa e Namungoona ku ttaawo erimanyiddwa nga Nseegaanye ate abalala basangibwa ku ttaawo ly'Okkaleerwe nga bangi bakwatiddwa ng'omwogezi wa poliisi Fred Enanga bw'annyonnyola. Ebifo bye tuyitanga black spots oba abantu bano babadde basingize okukolera effujjo lyadde okusingira ddala ku mataawo ago ettaawo ly'e Namboole, Kiwatule, Naalya, Ekisaasi ku roundabout, ettaawo ly'e Bukoto, Kyebando, Mulago, Kaleerwe, Bwayise, Namungoona n'ettaawo ly'e Lubigi. Mu kaseera nga kano ng'eggwanga liguddewo okutandika okukakkala by'emirimu gyalyo mu bujjuvu oluvannyuma lw'omuggalo ogumalidde ddala emyaka ebiri bangi bakoseddwa era nga kati bateekateeka kubeera nga beddaabulula bizinensi zaabwe ziddemu zitinte wabula tebalina kwerabira nti ne bakyala kimpadde nabo beetegese okukolera mu nsawo zaabwe kalinga balina okubeera abeegendereza buli muntu abeera embega wa munne. Ndugga Ashraf, BTM TV Community Report.